Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Sound it, sound it, sound it. Bang, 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 bang. Carry on the music. Next on the path. Ukala melody ngo chali na musenge. Wano muke PJ Dream Goals. Kala ya chabo tunda ononya. Adi twe kwate fe. Tuzimba na nyumba wozo bopunga. Wano muke PJ Dream Goals. Tukuba plan za mayumba kati twe kwate. Adi twe kwate fe. Kampala mukono wakise no twatuka. Wano muke PJ Dream Goals. Ekude zifuluma Kampala yo twatuka. Adi twe kwate fe. Wamigundi yagenda bwe yagulettaka ne bamupimira zino eka musanvu nayiwa materiyo ngagenze kuzimba yasanga senyenge ngekyapa kicuka kitabiddamu tabesiga bonna balitunda mukwano gwangere mudaga nebo bamufuna mpole nebo batisa. Wano muke PJ Dream Goals. Ukala melody ngo chali na musenge. Wano muke PJ Dream Goals. Kala ya chabo tunda ononya. Adi twe kwate fe. tuzimba n'ennyumba wozo bopunga Wano muke PJ Dream Goals. tukuba plan za mayumba kati twekwate Adi twe kwate fe. Turning dreams to reality. Tusangibwa Kawempe okwirana ofisi za Nira. Mukwano gwaffe atulaba wano wetuli eno ye estate yaffe gye bayita Kibibi Town Council Estate. Kibibi Town Council Estate tugikuleetedde gwayagala okwekula okuzimba awantu awalungi awalengera awalaba. Just ziri kilometers 2 zokka okuva mu town center. Teziwera eri one and a half kilometer okutuuka wano wetuli. So n'olwekyo mukwano gwange mungi kwaniriza nnyo batuyita PJ Dream Goals Consult Limited tusangibwa Kawempe okuliraana woofiisi za Nira. Kibibi Town Council Estate nga bw'ogiraba nungi mata muzigo. Kati gwe alowooza okukola e hotel, alowooza okukola essomero, alowooza okukola amaka agatudde obulungi, alowooza okuzimba guest houses, alowooza okugamba ebintu ebyo ebitambula ate ne bizza ssente ate ne bikuweesa ekitiibwa kyangu. Nga bw'olaba ekitundu kirungi nnyo ate nga kirina view kaŋŋambe okwetooloola era nga bw'olabye kyetooloola view ya mulembe nnyo. Wano emabega wange ye Kibibi Town. Legere ekibuga. Ekibuga kiri wano kitudde bulungi. Amasomero zikiti waggulu eri waliyo kyaki. Kakati kikyoyinza okugamba ate ng'ekyenjawulo nti wano kasozi akalengera obeera eno n'otunuulira ensi bwenyiga abantu wansi eri. Naye ng'ate ekisinga nti emmere gwayagala okulima kasooli, muwogo, biki okola amaka ng'osobola okulimirawo, osobola okulundirawo. Eno Kibibi Town Council Estate. Akasente twasabye katono nnyo. Akasente twasabye katono nnyo. Obukadde buli 10 bwokka nga togula wano. Akasente twasabye katono nnyo okuguze 5 ku 10. Ate nga oli waddembe okusasulamu installments tujja kuwa emyezi 3 osasule mpola plotiyo osasule mpola ettaka lyo. Ffe wetubeera wonna tuba twagala okulaba ekisooka waliwo amasannyalaze, waliwo amazzi, access y'ekkubo eryetya. Kati okuva ku chorus tewera na okuva ku chorus eri kwota a kilomita
okuva ku chorus era wennyini ekikondo ky'amasannyalaze we kiyimiridde kitegeeza ettaka litudde bulungi nnyo ku chorus naye ng'ate okuva mu tawuni ojje wano okuva mu Kibibi tawuni eri 1.5 kilometer kawe wonno kowulira nga kagira lengera laba obulamu koze sikini mu lunaku eno bagiyita Kibibi Town Council Estate labayo laba obulamu kati nonno kwata zino namba zino wammanga ogenda okutufuula 0757 oba 0700 koneko estate amatovu talabayo estate tosigala mu bupangisa nagera gotowewa estate zaffe teeketeeke bulungi matabuka by the way wano wetukuguza abantu batandika dda okuzimba abasooka okugula batandika dda okuzimba amakubo egali agalagibwa jangulabe 0757 kaga mu 2 92 95 0700 34 10 34 kiriya atabayo oyimirira wano nakweregere ku okimanyi imirira wale twakasatu ziyisiŋŋanya amakubo egano agaalagirwa egano getukola agayita mu estate ogalabye lengera gyali lengera gye enono poloti ya bubanja kati kwagula akabanja wano baba bakutuuziza mu poloti yokubanga fuuti 2 gebakuguza wano ewaffe ekkubo Kepije Dream Goals Consult Limited ffe tukulembedde mu kintu kino ettaka lino lya kyapa ekiyitibwa private Mayiroland jangu naawe olwaleero tukuguze ettaka. Sound it. Bang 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 bang. Carry on the music. X on the back. Ukala nelo tingo chali na musende. Wano mu KPJ Dream Goals. Oyagala lya chapo tunda bononya. Adi twekwate fe. Tuzimba n'ennyumba wozoba opunta. Wano mu KPJ Dream Goals. Tukuba plan z'amayumba kati twekwate. Adi twekwate fe. Kampala mukono wakize no twatuuka Wano mu KPJ Dream Goals. enguudo zifuluma Kampala eyo twatuuka Adi twekwate fe. Wamigundi yagenda bwe yagula ettaka ne bamupimira zino eka 7 nayiwa materiyo ng'agenze kuzimba yasanga senyenge ng'ekyapa kicuka kitabiddamu tabesiga bonna balitunda mukwano gwangere mudaga nebo bamufuna mpole nabo batiisa Wano mu KPJ Dream Goals. ukala nelo tingo chali na musende Wano mu KPJ Dream Goals. oyagala lya chapo tunda bononya Adi twekwate fe. tuzimba n'ennyumba wozoba opunta Wano mu KPJ Dream Goals. tukuba plan z'amayumba kati twekwate Adi twekwate fe. Turning dreams to reality.